Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero waliwo munnaffe wano eyambuziza ekibuuzo, wambuziza ku ddagala lye bayita akafugankande. Wambuuza nti obufugankande bwa mirundi emeka? N'ombuuza nti bulimu akafugankande akakazi n'akafugankande akasajja? Kakati kye njagala okukuddamu Kafugankande kali kamu. Kafugankande ke tukozesa naddala mu nsonga ezo ez'amaanyi, ez'enjawulo, ez'omugaso ezigenda okukuyamba mu bizibu byonna oba mu nkozesa yonna, kali akafugankande kamu keeko k'olaba ke bayita akafugankande era keeko akaliko eddagala. Tekaliimu nti akafugankande akasajja nti n'akafugankande akatono, nedda. Eky'enjawulo ekiri ku kafugankande, kafugankande w'okasanga ewakalu kaba n'obukoola obutono ate w'okasanga ewagimu kati nga bw'olaba ako kali wagimu kaliraanye ttaapu y'amazzi amazzi gagendawo buli kaseera kagimu kagaziya ebikoola ebikoola bibeera bigazi olw'ensonga nti kaba kali wagimu naye w'okasanga ku lukalu obukoola buba butono naye nga kaba ke kamu ekyakatuumya akafugankande era nga bw'owulira erinnya akafugankande we kabeera keefuga ensiko keefuga ebikande tekasobola kubula we kali. N'olwekyo ke bayita akafugankande keeko nga bwe mukalaba. Akafugankande obabulirako ekitonotono, ekisooka kalungi nnyo okukateeka mu ddagala ery'emikisa ng'ogenda kunaabako mu kyogo eky'emikisa oteekamu akafugankande ako osobole okwefuga ebyo by'oyagala okwefuga tugeze ng'emirimo, okwefuga ebirungi, okwefuga emikisa gyo abalala baleme kukutegeerera, baleme kufunira ku mikisa gyo. Akafugankande ako kalungi nnyo just okateeka mu ddagala eryo ery'emikisa n'obeera ng'onaaba era bw'obeera onaaba eddagala eryo oyogera okwogerako oba kye bayita okulaamiriza ogamba nti kano kafugankande njagala neefuge omulimu gwange nga kafugankande bwe keefuga ensiko bwe biba bya mwami oba bya mukyala osobola okugamba nti njagala neefuge omwami wange nga kafugankande bwe keefuga ensiko osobola n'okukanyookeza era n'oba okanyookeza era oyogera nti njagala neefuge bakasitoma bange ng'akafugankande bwe keefuga ensiko, bw'otyo bw'olina okwogera ng'obadde okozesa akafugankande ako. Kisinziira ki ky'ogenda okukakozesa olw'ensonga nti kakola bingi nnyo naddala mu nsonga ezo ez'enjawulo naddala ate ezo ez'amakulu. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp nnamba yange osobola okumbuuza nja kwongera okukunnyonnyola ku vidiyo eyo. WhatsApp nnamba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.